Ampuliza njagalo kudamu kulamusako. Mwana wa tata, mwana wa mama, webali nyujo utusako engalo. Chokola cha tendo nyoku wera ngo wera kukulutimbo, butavako butakowa. Nze Eke Master, emabiga wo muzindalo, okubira nga nkutusako ensonga zonna munnange, ezo ino okubira nga otegera. Erange nkola ya February, munnange nkusaba video nsoko jitekeko like. Nkwe gaide, sina chemba nkuiseko nyo, video nubujua like, nange chimpa amanyi, erane video nchijua mileage. Kale nkusaba video nutandika na kubira nga ujua ekigalo, ate ompia boto subscribinga okonene kade, ulo video zeteka yu munnange zina zibirenga tezi kusuba, bubanga oliao. Olwaero munnange jebukeredde encha ya leero nga minister wa semateka onono amanyiddwa nga Norbert Mao kina jukirwa nti omwami ono a minister ono Norbert Mao yali wa DP buyavao na kirizo wa minister mu government ya NRM era kati minister wa semateka ono agamba nti agenda kulwana butasamuka butasamu uyo okulabanga government ekola ku nsonga za honorable Sewanyana alani ne honarebo Segirinya Muhammadi okulaba nga bava mu komera ono yayongeddeko n'ategeeza nti afuba nnyo okulaba nga aperereza abakungu bonna abanene mu gavumenti okutandikira ku president n'ekitongole ekiramuzi kyonna ne basaabalamuzi basobole okubeera nga at least bakwata abaami bano Alan Sewanyana honarebo ne honarebo Segirinya Muhammadi munnange basobole okubeera nga babajja mu komera omwaka guno ogenda okutandika oyinza okwebuuza n'ogamba lwaki tebaba perereza ne baba jayo mwaka guno ekoti yamala do kusalawo nga mu video gena soso kukolera munnange omanyi wakajja agoberegana kati agagwawo genkuwanga ndifalinga kugenda soso kuwa okusinzira ku mauli gena soso kuwa nakugambye nti ekoti eno yalulinga ne gama nti Alan Sewanyana kosa Segirinya Muhammadi bagenda kubera nga badda mu koti omwaka ogujja omwezi ogwokubiri kale minister ono Norbert Mao avudeyo nakakasa era nategeeza nti agenda kulwana butasamuka butasamoyo era okubeera nga aperereza gavumenti kosa buli mukungu yenna ali mu kitongole ekiramuzi okulaba nga bano bafuna obwenkanya basobole okubeera nga munnange bateebwa oba abaweebwa bbeiro basobole okubeera nga bava mu nkolokonyo babere nga bawoza emisango gyabwe nga bava bweru wakomera. Jukira nti omukulu ono Norbert Mao mwenna mwenna mukimanyi nti president wa DP emivuyo gyali waawo abalanga bagamba jibwe kuba president wa DP abalanga bagamba tajibwako abalanga bagamba yali sente abalanga bagamba tali anga kasente kale kwegamba byonane tubirekaawo naye kati sawa zino kitutunulira tumulabanga minister kubanga yawebo bwa minister obwa semateka erono yavuddeyo nakakasa ensonga eno nti agenda kulwana okulabanga Alan Sewanyana kosa Muhammad Segirinya bava mu komera jebali kubanga ono agamba nti bano bakwano be okuvira ddala nga akyali mu opposition nga abantu bano ajja atambula nabo jukira Alan Sewanyana ono yali mu member okusookera ddala okwesimbawo ku bwa kansala nga avaali eri e Makindye West okubeera nga ayingira ku lukiiko lwa State Council e Kampala yajira ku kadi ya DP era yali munna DP lukulwe nga ayingirawo nga kansala mu kibuga Kampala wali eri ku City Hall omulundi gwe ogwasookera ddala okubeera nga yeetaba mu by'obufuzi by'eggwanga Uganda ekisanja bwe kyaggwako eky'emyaka etaano ono yaddamu ne yeesimbawo nga avudde ku bwa kansala ne yeesimbawo nga MP omujjuvu owa Makindye West era yagira ku kadi eya DP bwatyo yayitawo n'abeera nga alya akalulu ke Makindye West ng'ali ku kadi eya DP era n'aweereza okumala ekisanja kyali kya myaka etaano mu Parliament y'eggwanga Uganda nga wa DP lukulwe wabula ate kati 2022 mugumu wajjidde bwato n'asala ddiiro n'ava mu DP n'asobola okubeera nga ono ayingira National Unity Platform n'abeera nga kadi akwata ya NUP n'asobola okubeera nga ayingira a Parliament so kati mwami Norbert Mao bwavaayo n'akunyonyola nakuga nti Alan Sewanyana mukwano gwange kuba nakolanga naye nga tuli mu kibiina kimu ekya DP tosobola kubeera nga owakana okusinziira ku bwino gw'enkulaze nti mukulu Alan Sewanyana ono yatandikira mu DP ng'ayingira ebyobufuzi okuvira ddala ku bwa kansala bwe yaliko n'abeera nga agenda ku bwa MP ng'era ali ku DP n'abeera nga yeeyongereyo ku bwa MP ekisanja ekirala ng'olwo amaze okubeera nga yeeyubula ng'ayingira mu National Unity Platform. Muhammad Segirinya ono ye bwe yasooka n'ajja n'abeera nga abeera kansala bwato bwe yavaayo ku bwa kansala ne yeesimbawo okubeera ng'afuuka member of parliament
wali yeye kawempe ono irane yajira ku kadi ya National Unity Platform. So olaba anti okuvoi mabega abantu bano boli ababadde bajja ba interactinga babadde bajja basisinkana omukulu Norbert Mao nga bagayagaya mu nsonga z'ebyobufuzi kubanga bonna bali ku opposition naye kati kya mukisa mubi nti omukulu Norbert Mao tetumanyi wawa agwa watufu oba agwa mu National Unity Platform oba agwa mu DP oba yava mu Democratic Party naberanga ayingira NRM tewali amanyi kubanga eno minister servinga atenga ne mu DP jali kale okugulu okumukuli eno okulala kuli eno naye eyo si ensonga olwalo eyatulese ku video ya fe oba kuwaka wa follow walero ekisinga obukulu kinti Alan Sewanyana ne Muhammad Segirinya bano baludde mu komera okuvira dala omwaka gwa 2022 mugumu omwezi ogwali ogwomwenda bwe baba kwatira munnange ne babatwala mu komera ne balabikanga batandise okubeera nga munnange babeerayo basavinga na guno gwaka tebaweebwanga beiro era omusango baguwuliriza ne baguwuliriza bwe batyo naye katubasabire mukama yasinga okubeera nga amanya nakunyonyole nenkulaga nti president yavuddeyo n'akakasa n'agamba nti emisango gino gya naggomola nnyo era n'agamba nti bano okuweebwa beiro kubeera kusaagirira kwennyininnyini kusaaga kwennyininnyini kubanga bano baza emisango gya naggomola oba gye tuyita emisango egyaba musango gwa naggomola omusango ogwo tegulina kubeera ng'omuntu aweebwa beiro okufuluma ebweru abeere ng'awoza ono alina kubeera nga abeera munda so tulina okubeera nga tusabira ababaka bano basobole okubeera nga bafuna justice oba kye tuyita obwenkanya munnange oba oliawo ensi ebajajinge bulungi basobole n'okubeera nga bawuliza emisango gyabwe jukira nti Honorable Sseggona onono nga y'omu ku looya waabwe yavaayo n'ategeeza nti ayagala nnyo afune details ez'abajulizi abali ku ludda olwa gavumenti olw'obuwumbi bwa gavumenti asobole okubeera nga abajulizi bano ababuuza oba ababuulirizaako asobole okubeera nga amanya biki ebibakwatako kubanga ono yavaayo n'atangaza nti abajulizi bangi basobole okuvaayo ng'omuntu gwe bawaako obujulizi balina empalana naye oboolyawo nga kye kimu ku bibaleetera okubeera nga bajja bawe obujulizi nga bwakimpatiira olw'empalana gye baba balina n'omuntu n'agamba nti abajulizi abamu basobole okubeera nga tebalina bujulizi bumala abajulizi abamu basobole okubeera nga balwadde nga batabufu ba mitwe so n'agamba ayagala afune details ku bantu bano abajulira nti bakakasa nti Alan Sewanyana ne Muhammad Segirinya beenyigira mu kumenya amateeka mu bijambya ebyali waliri mu Greater Masaka okubeera nga batemaatema abantu abasukka mu 28 ne babeera nga battibwa so ono naye agamba tanaba kubeera ng'afuna details ez'abajulizi abo wadde nga asabidde ebbanga abantu bano babamuweko obujulizi oba babamuweko details asobole okubeera ng'abanoonyerezaako oboolyo bana babaze mu kkooti basobole okubeera nga babaako we basinziira okubeera nga bawolereza baclients baabwe nze AK Master ku lutimbe gagadde olwa AK TV n'obuwombeefu nkusaba video eno gimpere ekigalo naddala nga munnange ekunyumidde ate bw'oba oli mpya kusaba subscribinga okoone kade teweerabira waakabeere ng'akuyiikira munnange obeere nga tomusubwa mwebala nnyo mwebalire ddala akumaata kumira mpeera I sign out for now tugenda kuba tukwatagana mu mwaka addako mbagaliza Christmas ennungi musobole okubeera nga mugituukako bannanga batambula mutambule nga mwegendereza accidents zitabuse obubenje butabuse n'olw'ensonga eyo mbasaba mukendeze speed mumanye nti n'obulamu kye kisinga I sign out for now bye bye.